kuwa wagulumizi wenga atenderezi wenga awe wenge chitibwa amawanga guna gamsinze nga mnimi zago wewawo erinya kabona kasule ndaula chiwanuka nzali mchivi na banange nesimbi bwantogo era ntudebubia kubanga kuleko Uganda musibyo mutya basebo ne banyabo kansubire musibyo bulungi abambe kyana balangira nsamu ekiti basente byo mukutukuno tata wange kabona kabona kasiko mtasa kabona mwongi mweleza wo mutonzi kato mama napona naku naba weleza mwenda mama napona na mwongi mama napona nangu nakuja n'abantu ab'enjawulo mwenna ku mukutu guno na mwenna abeekuumira ku mukutu guno bannange sigenda kumenya ani njagenda mbategeera bulungi nnyo amannya mwenna omumbejja Nakajjugo waliwo omuganda wange aliko erinnya Ddungu waliwo omuganda wange omumbejja Nalinnya bannange kale tewuli ayamuyita muganda wange ninange nze muzzukulu wa Ndawula kale nno tolaba nti mbamulangira weewaawo mu ngeri omu oba endala ninga bassebo ne bannyabo omusomo gwa leero gukwatagana ku myoyo omusanvu egy'obutonzi mu maaso awo tugenda basomesa ku lubaali lubaali kye ki abalongo kye ki emisambwa kye ki emisange kye ki waliwo emisange waliwo n'emisambwa tugenda basomesa ne ku mayimbi kye ki kale nno naye njagadde tusooke tusome ku bino ebisookebwako okumanya weewaawo emyoyo omusanvu ekikola obutonzi obw'ekikolo bwa Ssewamala kivuddeko awo twasoma ku jjajjaffe Ssewamala Musoke weewaawo nyate ayina emyoyo omusanvu kale nno tugenda kugiyitamukko tuyite ne ku bulongo webuva obwo bulongoofu kibayita obulongo buvaawa weewaawo bantu batonda kale saagadde musagasagane njagala muwulirize weewaawo weewaawo agulumizi wenga atendereze wenga awe wenga ekitiibwa amawanga gonna agamusinze nga mnimizaago weewaawo ekyo nno kyekiramuso kyenzikiriza yobuwangwa na nnono era abantu mwena ku mukutu guno kyenna ndisabye mukikwate nga we musobola agulumizi wenga atendereze wenga awe wenga ekitiibwa amawanga gonna agamusinze nga mnimizaago weewaawo nga tonnayisa bigambo byonna ku mukutu eba mu bantu oba kine owenzikiriza yobuwangwa ne nnono kiba kyankize nnyo n'okwata ekiramuso kino era n'okiyisanga ku lulimiro weewaawo bantu batonda katusooke tulabe ku bulongo buno buvaawa obulongo buno buvaawa jjukira kugambye tugenda kusoma ku myoyo omusanvu nakugamba nti bajjajjaffe oba lubaali emizimu emusanvu abalongo n'amayimbi bali mu bulongo weewaawo naye emyoyo gino omusanvu gyekikola obwa Ssewamala oba buyita obwakabaka bulamu era nga gyonna kitudde mu bulongo naye ate obulongo buno tubulaba nti buva ewa kyetonde Katonda Nnamugereka obulongo buno obwo obulongoofu buva ewa kyetonde Katonda Nnamugereka obulongo bwe bwannabansasaana obulongo bwe bulongoofu omulongo yasiba ate era yasumulula omulongo waasibye tukimanyi bulungi tewaba asumulula weewaawo bantu batonda weewaawo bantu batonda omutonzi yeenyini oyo kyetonde Katonda Nnamugereka mugawulira amannya abiri ago kyetonde Katonda Nnamugereka alinga yeye mu bulongo era atudde mu bulongo kale nno obugabano obwo ffenna ng'abantu yatugabanyizaako weewaawo bantu batonda era gwe abadde tokimanyi nti omutonzi teyayagala kubeera ye yekka yekka kyali yabula yayagala akigabanyize ne ku baana be ate abaana be lubaali emizimu emisambu abalongo n'amayembe ate naffe ebitonde bye kale nno mukikolwa mwabeerera okuba oba mu bubwe waabeerera okuba Ttonda ekyo nno nga kyekitonde ekisajja ate omwo mwabeerera okuba Nnamugereka nga kyekitundu ekikyala oba kiyite ekyobwannaalongo era kiri ekisajja ekya Ttonda nga kyekyobwa Ssaalongo weewaawo
kale no bantu batonda tulaba nti obulongo bufiira ddala awo muye oyo omutonzi kyetonde katonda namugirika era gwesebo oba nnyabo abaddira kimanyi nti omutonzi ye nannyini lubaali omutonzi ye nannyini baana abalongo omutonzi ye nannyini misambwa omutonzi ye nannyini mayembe olwaleero kitegeere era obugabana obwo obubwe bwe bigabana mu nsi eno wabula nga n'obuyinza obwabajjajjaffe abo bukkira mu myoyo egyo kale nno mbasaba muwulirize kubanga gwe gw'omusomo gwa leero we gukutte era nga zeze nnyingo ezimu ku ezo enkulu ennyo zennokoddeyo mu musomo ogwo zisanjagadde osubwa ennyo oba onowuliriza omusomo guno n'ogumalako enkulu ennyo ezikuwa yonna yonna gye tugenda kuba ennyo tezitambulibwako weewaawo bwewa abantu batonda tukimanyi bulungi obulongo buno katonda yabugabanyiza mwoyo gwe ogwa jjajjaffe endawula era tumumanyi bulungi kalira baana jjajjaffe endawula yennyini bulongo jjajjaffe endawula kyekisumuluzo ekyobulongo oba kyekisumuluzo ekyobusibe bwonna ate era yatuddemu okusiba kwonna oba obulongo bwe busiba bwe busumulula nga bwe mukimanyi kale nno era jjajjaffe endawula tumulabira mu ndyo ettaano ez'ebiramu ku lubereberye omwoyo ogwo katonda yagukwasa obuyinza obw'endyo ettaano ezo era endyo ettaano tulina endyo ey'ebiwuka era ng'endyo eyo ekulembera enseenene era tulina olulyo olw'ensolo lukulemberwa enjovu olw'ebimera olw'ebyewalula lukulemberwa emmamba deni netuba n'olulyo olw'ebinyonyi nga lukulembera nnyonyi muzinge weewaawo bantu batonda era bassebo ne bannyabo jjajjaffe endawula bw'akuloosanga ebibala bw'akuloosa enseenene bw'akuloosa ebintu ebyo wammanga byensomyeko obunno ekitiibwa kye oba obubwa obwandawula bw'obeera butadde ebbanja lyo era ebiseera ebisinga bangi bebaloosa ebibala kimanyirengawo obuyinza bwa jjajjaffe endawula abaakulaze nti yeetaaga omugabulako kubanga yennyini bibala weewaawo era ensi eno n'ebintu ebitambulira mu nsi tubirabira mu bulongo tulina ebintu ebissa n'ebitassa obwonno bwonna bulongo tulina okufa n'obulamu obwo bwonna bulongo kale bantu batonda era ne mu kitundu ekyo ekya jjajjaffe Ssewamala Musoke mujja ne mulaba okufa ekitundu oba ekya jjajjaffe kinene batenda ekyo nno nga kyekyawamba okufa oba okuzaawukako ebiramu byonna emyoyo gyonna egyaba jjajjaffe oba kiyite oyo jjajjaffe Ssezimu ye jjajjaffe kinene batenda tulina ekitundu ekyo nno nga kyekitundu kibayita ekyakato weewaawo era ng'ekitundu ekyawaswa kyekyajjajjaffe bulamu kale nno obwo bwonna bwonna bulongo nga bwogamba nti kato ne waswa weewaawo bantu batonda era bantu batonda tulaba nti nga wenna kugambye nti tulina ekitundu ekisajja ekyatonda ekyo nno nga wuwulira erinnya tonda ye eyeetonda yekka nayekka teri yakola katonda oba teri oyo yenna yenna amumanyi kyankizo nnyo kubanga tebamanyi gye yava ye nga ye yibuwa kubaawo kwa byonna kale nno kyava ayimirira mu kitundu ekyo n'agamba nti n'abeera tonda nti yetonda bitonde byonna ate ne tulaba ekitundu ekya jjajjaffe kyetonde katonda namugereka mu bwannamugereka oba nno omububwe obwannamugereka mwabeerera okugerekera mwabeererawo n'agerekera ensi n'emigabo gyayo gyonna weewaawo mwabeererawo mu bwannamugereka n'agerekera ensi ngerawo olaba bamaama baffe abakyala bageresi n'owulira nti omukyala agereka emmere kale nno bwe buyinza obwe yagabanyiza mu bakyala ebitonde ebikyala era mu bubwe obwannaalongo obwannamugereka n'agerekera ensi ogambye mu kitundu ekya tonda kyekikolwa ekyokutondawo oba okubangawo ebirala weewaawo era tonda namugereka alina amannya mangi nnyo maaso eyo nago mujja gasoma era mu bubwe obwannamugereka nkugamba mwagerekera ensi era nga yakigabanyiza mu bajjajjaffe abo abakyala weewaawo era nga mu kitundu ekyo tulaba kyagenda maaso n'okuba nga kibbulukukira mu bakyala wano mu myoyo
kanji sune ko katono tulaba mama afena malanda msoke tule mama afena mirembe mama afena kaima mama afena buzana iranga ulaba bachala abo bachala bankizo nyonyonyo ngatuli mchitundu echo kukuro ujaja obecho kusamire miyo jino kubutonzi kuba chichitundu onzi kuba chichitundu echo wanarongo ebimu kwebi bitundu byamanyi kali ngawe mba kusomede mama nalongo na buzana mama nalongo na kaima na mandalongo na mirembe obali awe miyo ejo ejimu jine ngeji ujifana ganila ilana pionga mujabi manyamase yo atela jina ni uja ukanila ilaba nalongo abu bibachala abagiresi babi na ngawula wa mchala ya gireka bionebi umumaka ya teka teka maka kale no chichitundu cha tonda na mgireka ejo kale no batu batonda tulaba obwoyo obulongo buno nti buline miyo ejo ejobutonzi basibo ne banyebo tuina emyoyo egy'obutonzi tuina n'emyoyo gino egiri ku buzaale wansi wano we tuli ate tuina n'egyo emyoyo bajjajjaffe ab'obutonzi emyoyo egikola obwa ssewamala nga ne bagambye obwa ssewamala butonzi era nga jjajjaffe ssewamala Musoke mwana wa mutonzi oyo eyamalirwamu ebyensi n'eggulu ky'ekifundikwa kale n'ekifundikwa ekyo kirimu emyoyo egyo musanvu era nga gyekikola obwa ssewamala wewawo era ng'emyoyo egyo bw'ogikolera n'ogiwongerera n'ogiwa ebyanjo byonna n'ogiteekateeka obunno oba ofuuse muzzukulu wa wamala eyeetongodde era nga kyokuba owulira nti omuntu akoze obutonzi akoze obuzaale n'akola obutonzi n'abumala wewawo omuntu yena omaliriza obuzaale bakuzza ku butonzi ng'omaze okusamirira bajjajjaabo so nno nga te tekiri ku buli omu so n'ekyo tekirina ku buli omu wewawo bantu batonda naye nga kyekino emyoyo gino wammanga emyoyo egyo giri mu bulongo ngera ye mbagambye nti tulaba obulongoofu tulaba obulongo bw'emyoyo omusanvu naye nga njagadde obbagabanyisa ku kigambo bulongo gyekiva era mulabe n'emyoyo gino tigitudde mu bulongo tulina omwoyo gwa jjajjaffe Kiwanuka ne maama n'abawanuka tulina omwoyo gwa Kitinda ne maama n'abatindira tulina omwoyo gwa Kawagga ne maama n'abawagga oba oyinza omuyita Naluwagga ebintu nno bino mubiwandiike bantu batonda tulina omwoyo gwa jjajjaffe Musisi ne maama Namusisi tulina omwoyo gwa jjajjaffe Ndawula ne maama Nandawula tulina omwoyo gwa jjajjaffe Musoke ne maama Namusoke tulina omwoyo gwa jjajjaffe Nabamba ne jjajjaffe Lubamba wewaawo era bantu batonda emyoyo egyo giri musanvu tweyongerako gugwo giri musanvu wewaawo bantu batonda giri musanvu era nagyo emyoyo egyo giyina abakuumi baagyo oba gw'onoogamba abagiyambako agonno nga ge maanyi amayambi agayamba ku myoyo gino lubaali emizimu emisambwa bakuumibwa bajjajjaffe abo abayambi era nga kyekitundu ekyo ekikulemberwa jjajjaffe Lubowa oyo nno nga ye muduumizi w'abayambi abo gaonoogamba nti naawe olina omuntu akuyambako akubeera ku lusegere mu buli kimu wewaawo bantu batonda era nga abayambi abo be bano wano wammanga wewaawo bantu batonda tuyina omwoyo gwa jjajjaffe Kiwanuka ogunno nga gwakka ne omuyambi waago Lubowa lwakamu era ne maama Nalubowa tuyina omwoyo gwa jjajjaffe Ndawula gwakka n'omuyambi waago Namuzinda tuyina omwoyo gwa jjajjaffe Musoke gwakka n'omuyambi waago nga Yerukwata tuyina omwoyo gwa jjajjaffe Musisi gwakka n'omuyambi waago nga Yerubanga wewaawo gwakka n'omwoyo omuyambi waago nga Yerubamba tuyina omwoyo gwa jjajjaffe Nabamba ogwo gwakkanga ne Kiraalire tuyina omwoyo gwa Kitinda ogwakka ne Kasajja tuyina omwoyo gwa Kawagga ogwakka gwakka ne Lukuwe lwa Nakaliika eyaliika engabo ng'abakinga abasajja ojjembe eryo nno kazi wewaawo kati gano amayembe gonna gonna ge muwuliraana jjajjaffe Nambaga amayembe gonna gano ge muwulira agawansi ga kalondoozi nago mayembe naye mayembe ga ku buzaale wewaawo bantu batonda ga ku buzaale eno wansi wewaawo sinti si mayembe wabula nago mayembe naye amayembe ago ga ku buzaale wewaawo bantu batonda amayembe ago ngaye ngasobye jjajjaffe Lubowa lwa Kabombo jjajjaffe Lubowa lwa Kabombo jjajjaffe Namuzinda akola ne jjajjaffe Ndawula jjajjaffe Musoke akola ne jjajjaffe Lukwata jjajjaffe Musisi akola ne Lubanga jjajjaffe Nabamba akola ne Kiraalire jjajjaffe Kasajja akola jjajjaffe Kasajja ng'oyo ayamba ku jjajjaffe Kitinda era jjajjaffe Kawagga akola ne Lukuwe lwa Nakaliika
mateeka oyinno ngeri ojembe kyala eyaliika engabo ngaabaki ng'abasajja ejjembe eryo lyakulira mu kifaananyi kya kazi okubanga kazi sajja era nno lyamaanyi nnyo era lyankizo nnyo weewaawo kubanga lirimu obulanizi bwali lwa mirundi ebiri litula mu kitundu ekyokubanga sajja ate era mu kitundu ekyokubanga kazi weewaawo bantu batonda weewaawo agulumizibwenga atenderezebwenga aweewenga ekitiibwa amawanga gonna gamusinzenga munyumizaago weewaawo bantu batonda emyoyo egyo gyensobi erina amayembe gaagyo emyoyo egyo gyegikola obwasseewamala musoke oba buyite obwakawaka bulamu era ng'obwasseewamala musoke buggwerayo mu kitundu ekyo ekya jjajjaffe musoke awo jjajjaffe waliwo nabasomesa nti omuzimu twaguzukusa nga tugwerudde mu bwa jjajjaffe Mukasa oba obwa Mukasa neza nekugamba nti ne mu kitundu ekyo tukoze abalongo bajjajjaffe jjajjaffe oyo Kabaka Bulamu tubaziza tubeerudde mu kitundu ekyokubanga bafuuse kizza mirembe weewaawo tubawadde olugoye olwo olweru era tulabanga tugenda mu kitundu kya jjajjaffe Musoke ekyo nno nga kisembayo okuteebwa obuyinza kale nno omwoyo Musoke ogwo gwetongodde nga gw'omwoyo naye ate mu kitundu ekyo bwe gukola ki bwe guteera obuyinza era nga emyoyo egyo gyonna bonna bantu batonda gyegikola bwe bayita obwa jjajjaffe Ssewamala Musoke oba Obwakabaka Bulamu nga bwe mutera okumuyita weewaawo bantu batonda era ng'obwasseewamala Musoke nabwo buyimiridde mu bulongo wamu ne maama waffe Naamala Namusoke era gwewena wenna sibasaba essaalayo okwowola bajjajjaffe ababiri abo era mwogikomekkereza ng'oluvannyuma ng'omaze okusaba bajjajjaabo era byonna ogamba nti biyisa mu linnya lya jjajjange Ssewamala Musoke ne maama Naamala Namusoke ku lw'abazaana oba musajja oba n'osobola okugamba nti byonna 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 oba musajja biyisa mu linnya lya jjajjange Ssewamala Musoke bwe mbaawo n'abazaana n'olyoka okyatula nti ku lw'abazaana maama Naamala Namusoke oba omuzaana wenna wenna essaalayo giyise mu maama Naamala Namusoke oyo nga yeyamalirwamu ebyensi n'eggulu era nga yekifundikwa ky'omwana w'omu ye mwana w'omutonzi yekifundikwa ekyensino yayambadde ekifundikwa kya Tonda Namugereka weewaawo gwe yakwasa obuyinza obutta ate obwebasa emyoyo gyonna gyonna weewaawo yayituddemu obuyinza obukwambululamu obulamu bwonna n'abwezza kyovulaba nti mumuyita Kabaka Bulamu mu kitundu ekyo eky'obulamu ne muyita kino n'ekibatenda mu kitundu ekyo eky'obusirifu oba kiyite ekitundu eky'okufa weewaawo bantu batonda lino bantu batonda agulumizibwenga atenderezebwenga awebwenga ekitiibwa amawanga gonna gamusinzenga munyumizaago nabwe gutyo omusomo gwaffe olwaleero gukomyawo gubadde mu mpimpi naye gwankizo nnyo era nga ebintu bino bibadde bibasumbwa oboolyawo n'abamu nga temubimanyi kale nno mukwate nnyo amayimba ago mukwate nnyo obulongo bwavaawo abutandikira mbusunsudde era obulongo bunene nnyo paka eno ku buzaale tujja kuba tulibasomesa byonna abalongo ki mulongo bwati mulongo bwati tugenda kubibasomesa naye nga njagadde mbayitire mu kaawo obulongo obwo gye buviira mu baana b'omutonzi n'obulongo bwani kubanga obulongo bwankizo nnyo buviira ddala mu butonzi ne bukira ddala n'emyoyo gye nga we mbasomeseza era awulidde omusomo guno ng'olina kyakapande weekali kabuuzo osobola okubuuza weewaawo bantu batonda okwati n'obuuza ekibuuzo kye nisobola okwawuka n'ebintu ebirala byonna ngumire erinnya kabona kasula endawula kiwanuka nze abadde mu kibiina.